nga yakava mu Teso sub-region gye yatigomereza omukyala Jessica Alupo, Vice President wa Uganda. Nga yakava mu Teso sub-region gye yatigomereza omukyala Anita Among, Speaker wa Parliament ya Uganda. Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine amakanda olwaleero abadde alina gasimba Entebbe Municipality. Wabula genfuna tagenda sobola kuba Lwale mu Entebbe Municipality. Kati tambuza video nkuwa olugambo. Jolo Quality Properties bakafulumbya amataka bakutegeeza gwe omuvubuka eyezimba ku kakadde kamu n'ekitundu osobola okufuna poloti y'ettaka. Kuba essimu eyo gy'olaba omukyala oyo mugamba akalango nakawulidde wa Simple agenda kukulambuza ku bwereere ate akubulire n'ebisingawo ku nteekateeka ne offers eziri mu Jolo Quality Properties. Kati tambuza amawulire agafulumye. Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine ayinza obutakuba Lwale mu Entebbe Municipality. Remember, Entebbe Municipality ye wasangibwa amaka g'obwa president kye tuwandiise State House. Mu Uganda tulina State House bbiri. Waliwo eya Nakasero then ey'Entebbe. But of course mu ge tufuna ey'Entebbe omukulu gy'asinga okubeera. So eno municipality Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okusinziira ku nteekateeka z'akakiiko k'ebyokulonda gy'abadde alina okuba ng'akuba Lwale olunaku olwaleero. Agenze ku mukutu gwe a few hours ago n'ateekayo post. Njagala tugiyitemu ffenna. Agambye atya? Agambye the criminal regime is doing everything to block us from campaigning in Entebbe Municipality tomorrow. First, they claim that some heads of state were visiting and would be passing through Entebbe. They suggested we cancel the event. We told them that our harmonized program with the Electoral Commission clearly indicates that we shall be in Entebbe Municipality tomorrow. Then they said Entebbe is sensitive and wanted us to take us to different constituency altogether. We challenged that as well. And now they have gone as far as intimidating venue owners and forcing them to withdraw permission even after setting up the stage and machines. Anyways, our team is currently looking at alternative venues. It is our constitutional right to campaign in every constituency in Uganda. Akategedde okategedde. Akugambye abakulu bakola buli kisoboka okutulemesa okuba Lwale mu municipality y'Entebbe. Mu kusooka babagambye basazeemu olukuŋŋaana lwabwe nga bagamba mbu waliwo abakungu b'ensi heads of state abagenda oyita mu Entebbe. Ne babagamba nti Ssemateeka oba akakiiko k'ebyokulonda kakimanyiko tulina kukuba mu municipality y'Entebbe, tetulina tusobola kuba nga tukansolinga. Ne babagamba nti muteeke mu constituency endala etali Entebbe municipality. Bagenze olaba nga abasajja balemeddeko. Guess what? They decided okugenda kwabo ababawadde ebifo okubatiisatiisa basobole okubanga bakansolinga okukkiriza kwabwe ku bifo NUP we yabadde etadde Lwales. Ekisinga okwewuunyisa n'okwennyamiza, omukulu abadde ateekayo post ataddeyo n'obujulizi bonna. Ku mutimbagano gwe ogwa Facebook ataddeyo ebbaluwa eyo. Ebbaluwa yawandiikiddwa NRM Katabi Town Council Association. Eyo Katabi Town Council esangibwa mu Entebbe Municipality. The management Tanda Playgrounds, Chitubulu Village. Dear sir, request to halt proposed NUP presidential rally in Tanda Playgrounds. Can you imagine? Wano abasajja Bobi Wine wabatuusizza.
wano abasajja omusajja wabatuusizza ne bagamba nti we received with great dismay that you allowed the leadership of the National Unity Platform to access our community playground without consultation of the community leadership, which is completely unacceptable. As you are aware, the land which is under the presidential pledge to be paid very soon, according to the Minister of Lands, Honorable Nabakuuma, this land is strictly for sports, government programs, not opposition politics. If the government gets it to know this, then it will sabotage all the payment program from the government. We therefore request you to immediately abandon the idea on behalf of all community of Kabala Parish, Kataba Town Council. We reject the use of the playgrounds for opposition politics. We therefore request you to immediately abandon that idea. The management of Tanda Playground will face serious consequences. Honorable Byarugaba Tom, head Busiro South Movement Task Force, ye yawandiise ebbaluwa eyo. Ne bane tumanyiddwa ebyaddala byo tumanyiddwa to an extent. Kati oba obadde okyali kweyo ebbaluwa bassebo ne bannyabo, ekifo ekirala nabo baabawandiikidde. Uganda Muslim Supreme Council East Buganda Muslim Region, Entebbe Muslim District, Entebbe Twale. Bano bannannyini kifo kino ekimanyikibwa nga Muslim Grounds be bawandiise. Bawandiikidde NUP flag bearer Honorable Nabatta Namuli Joyce. Yasooka n'asaba ekifo kino ne bakkiriza okkimuwa. Ebbaluwa eno yawandiikiddwa olunaku lwa jjo nga lwale ya leero nga bamugamba revocation of the acceptance of your request to use Entebbe Muslim grounds. Bamuwandiikidde jjo nga lwale ya leero after being intimidated. Naye tewali kisize kummalamu maanyi nga okuba right now nga ba NRM be badictatinga venues NUP oba ezifuna oba si ezifuna. What does that mean? Kino kiba kitegeeza clearly nti abasajja bayidde. Abasajja bakoze eki? Bayidde. Era kino kitegeeza nti Entebbe municipality akalira akaliyo kaamaanyi nabo bakawulira. Awantu wonna woolaba balemeseza Bobi Wine okubawo olwale, omanya waliwo ekinyusi ekikusike. Because everyone ayina constitutional right nga yeesimbye a duly nominated candidate. Nze ndi okuwa mawulire gatambuze.